Shamimu Malende ajukizza abazadde bulijjo okulekerawo okulowooza nti emisomo egy'emikono gyabo bamisomo gyalema. Ono ategeezezza nti emisomo gino mikulu nnyo naddala mu baana ab'obuwala lwa nsonga gibayambako okufuna obukugu obw'enjawulo obayambako okubeera nga batandikawo emirimu egyabwe okuba nga batambuza obulamu bwa bulijjo. Omubaka omukyala ono wa Kampala okwogera bino abadde ku matikkira g'essomero ettendekero lya Sharitah School of Beauty era ng'ono mukozi munnaffe akutuusaako wano okwanjula n'embaga ssaako ne mami yakolamu Sharitah mazima wanvu mukyala Kawesi. Katulabe ebibadde eruddeyo. Omubaka omukyala wa district ya Kampala Shamimu Malende akyomedde bannayuganda batwala amasomo g'ebyemikono ng'agaba misomo gyalema n'abajjukiza nti ensi we yatuuka awo yavaawo dda. Bino abyogeredde Nansana ku mukolo essomero lya Sharitah School of Beauty erya mukozi munnaffe ano ku Delta TV Sharitah mazima wanvu bwe libadde litikkira abayizi abakuguse mu nviiri wamu n'okwewunda nga gano ge matikkira gaalyo ag'omulundi ogwokubiri. Abayizi abasubi 30 batikkiddwa oluvannyuma lw'okukuguka mu bukugu obw'enjawulo ng'omukolo gubadde ku kizimbe kya Njovu Shopping Mall e Nansana. Engombo ya Sharitah mazima wanva ayongedde okujolekera ku matikkira ge ag'ettendekero erya Sharitah School of Beauty. Nkozesa erya mazima wanvu olw'ensonga oluyimba lwe lwafulumira olw'amazima wanvu lwanyumiranga nnyo olwa President wa NUP, President Robert Kyagulanyi. Omukolo gwetabiddwako abakungu ab'enjawulo nga bano bakulembeddwamu omubaka omukyala wa Kampala Shamimu Malende, ssentebe w'abakyala mu ggwanga abatuula ku lukiiko lwa Women's Council Hajjat Faidah Kibowa akulya Njovu Estates wamu n'abalala. Abayizi b'ettendekero no boolesezza ebintu eby'enjawulo bye bakuguse omubadde okwewunda wamu n'amasomo amalala mangi. Mkwogera kwe ku matikkira gano omutandisi w'ettendekero lino Sharitah mazima wanvu Namusoke mukyala Kaweesa alambuludde ebimu ku biruubirirwa ebyamuwaliriza okutandikawo ettendekero lino. Nga nsinziira ku programu yange gy'empeereza ku TV ey'abagole nga bwe ntuukayo abagole batera okungamba wakoseza ka makeup ki ng'onyiridde kati muli munda mu mutima ne mpuliramu bubi ne ngamba oba omugole agamba nti nyumye okumusinga ate nga si kyenjagala. Nga kyenjagala omugole yaba asinga okunyuma kubanga lunaku lwe si kyekyo. So ne nsalawo ne ngamba nti kantandike saloon abagole abanaabeeranga baagadde bajje tubakoleko nabo basobole okufaananako nga nze. Era omulimu guno tugukoze okumanya nga tugukoze ne guvaamu n'essomero erisomesa abaana okukola ku bagole. Sharitah abulidde abagenyi abeetabye ku mukolo guno nti atandika n'omuyizi omu bw'atyo n'azzaamu bannayuganda amaanyi obutatya kutandika. Naddala bw'okola ekyo ekireeta ebyo okutuukirira tokera ku makya n'oloota n'ogamba nja kubeera kino wabula n'odda waka kwebaka. Osooka n'oloota bw'omaliriza n'oyimuka n'okola ekyo ekyetaagisa okutuukiriza ekirooto kyo. Sharitah mazima wanvu wano wategeereza nga bwe batakoma ku kyakutendeka bayizi bya nviiri wabula n'okwewunda nga kuno abayizi bagattyako okubafunira emirimu wamu n'entandikwa. Ate era honorable ng'oggyeko okubafunira emirimu tubayambako okutandika businesses nga tuyita mu kubawa amagezi. Tuyinza okuba nga tetulina ssente ze tubawa naye amagezi kya bugagga. Omuntu akuwa amagezi abeera akuwadde obugagga. Abaana baffe bano oli bwatuuka ekiseera ng'agamba nti nze njagala kutandika business tubawa amagezi ag'enjawulo. Sharitah kinoganyizza nga bwali mu nteekateeka ey'okugaziya ettendekero lino wamu n'okulaba nga bongera ku bye basoma ebirala gamba ng'okutunga okutimba wamu n'amasomo amalala mangi. Timukaba bw'anaatukwatirako tujja kweyongera okugaziwa ate twongereko n'amasomo amalala omuli okutunga omuli okola decoration wamu n'okubakinga. Omubaka omukyala wa district ya Kampala Shamimu Malende mu kwogera kw'atendereza omulimu amatendo wamu n'obukugu Sharitah mazima wanvu bwayolesezza mu kutandikawo ettendekero lino kyagamba nti bikoze ky'amaanyi mu kubangula abayizi nga bwe bakwata ku ebyo bye basoma. Era ensonga eziri wano kati nfunidde ddala kati ate kyenzija wano olwaleero ku Sharitah School of Beauty kigendera ddala butereevu mu Paalamenti nti abange tulina ba actors nga ba Sharitah Namusoke abagezaako okuyamba omwana omuwala omukyala omuntu oyo asigalidde mu mbeera yonna
baberenga bayambako kuba nti emirimu gikola ki gifunika. Wabula Shamim Malende ajukiza abazadde bulijjo abalina endowooza nti amasomo g'ebyemikono gaabo bamisomo gyalema nti si kituufu kuba amasomo gano gawa abayizi obukugu obwenkukunala. Tewabaawo akugamba nti oyo yalemererwa kyava asiba enviiri, nti oyo yalemererwa kyava akola makeup. Kati mundaba ndi MP wa Kampala naye bw'olaba ka face kange tokalaba nga kaliko makeup. Shamim asuubizza nga bagenda okwongera enkolagana ye ne Sharitah mazima wanvu mu buli nteekateeka yonna okulaba nga ettendekero lino lyongera okufuuka ery'ettutumu wamu n'okulaba nga bongera okukyusa embeera z'abaana ab'obuwala. Tukusuubiza nti naffe tujja kusigala nga tukolaganira wamu nammwe okulaba nga ensonga zino zeyongerayo n'okugaziwa. Ssentebe w'olukiiko lw'abakyala mu ggwanga olwa Women's Council Hajjat Faida Kibowa ng'ono yabadde omugenyi omukulu ku mukolo guno yeebazizza Sharitah mazima wanvu olw'omulimu omunene gw'akoze okusitula omutindo gw'abakyala mu ggwanga wamu n'abaana ab'obuwala ng'abakwata ku mukono okusobola okubatendeka obukugu obw'enjawulo. Hajjat Faida Kibowa wano waakubiriza abazadde wamu n'aba Sharitah School of Beauty n'abayizi abatikkiddwa nga gavumenti bw'ezze eteeka essira ku bakyala wamu n'abaana ab'obuwala ng'eyita mu teekateeka ez'enjawulo bw'atyo n'abasaba nabo okuzijjumbira. Kubanga njagala kubakakasa obuyinza bwagala n'okusinga we yali abwagadde. Ekyo mbabuulira mazima, nze sirabawo na nteekateeka ye yakuvaako. Kubanga kati n'eby'omwana birabika si byo. Iyo omugagga yakyakola ki? Yabagambye mundaba ndi mu kagaali, mundaba bampalula mu kagaali. Nedda kakati waabwe abatali mu kagaali akubuuza ekiŋŋaana okujja kiki? So ffe tusabe ssente mu nsawo zaffe ziyinjiwale, abaana basome, ffe tuzaale baana nga tulya na mmere. Hajjat Kibowa wano naye yeeyamye nga bw'agenda okukwasizaako Sharitah School of Beauty mu buli nteekateeka yonna bw'ati n'asaba abayizi abatikkiddwa okussa mu nkola bye basomye. Sharitah, nsaba Allah akuteere baraka mu pulojekiti eno. Allahumma amin. Obeere ng'osomesa abaana ab'obuwala bangi. Fenga National Women's Council tuli betegefu kukwatirako. Tujja kuwayo dryer bidi. Wow. Oja kumbuliramu n'ebirala n'ebirala. Oluvannyuma abaddewo omukolo gw'okusala keeki ng'akabonero ak'obuwanguzi era omuyimbi Wyke Benda yasanyusizza abayizi wamu n'abagenyi abadde ku matikkira gano. Mazina malalonzisa naye mugano nange nditicha kalo nachibule yabadde kwa Delta TV amasukuru yoyo yenyine mbamye yakolamu owa